Abatuuza basoba mu 12,000 kati banji ku boti bakyalina we basula oluvannyuma lw'amayumba ssaako n'emmere yaabwe okusaanyizibwawo emmotoka biweetiiye. Okusinziira ku batuuze, ekikolwa kino kyakulemberwamu omugagga Haji Ahmed Lugoro Bijita era ng'ono ayambibwako Minisita omubeezi ow'ettaka Sam Mayanja. Nafuna okuziika okuva e Kampala okuvangwa era baasookolereye ne babba emiti gyaffe ne bakola endagaano kye bagulizza omwana wa kasozi ettaka endagaano giyina yajja gibawa. Yennyini waayo yatya n'okujja n'agaanze sikyasobola kuyimirira. Twali wano ne kalyo w'ekiro presha ne zimukuba. Yangamba. Yamugamba nkukubidde ng'owekitongole kya LAPSNET, Legal Aid Service Providers Network. Bali mu kisenda kibanja kya Kawungu kuliko gurupu erina ab'emiggo. Naye gurupu ey'okubiri eyinza okujja ne Jambia. Kiki ekinaddako nga ey'emiggo esisinkanye yaaki? Omukisa gwa okwogera tebaatuwaki, tewali kye twafulumya okujjako tukuba emiggo nga batumenya. Ffe tetumanyi lwaki baatumenya, kuba nze sinze nanyini ttaka, nze ndi wa kibanja. Abatuuze bano beekubidde enduulu eri abakulembeze mu kitundu kyabwe abasitukiddemu ne boolekera okulambula ebitundu ebyayonoonebwa mu kusenda ettaka lino, nga bakulembeddwamu omubaka mu Paalamenti owa Lugazi Munisipalite Steven Sserubulwa wamu ne ssentebe wa disitulikiti eno Jimmy Kanabi, bakolokose Minisita omubeezi ow'ettaka Sam Mayanja olw'okwekobaana n'abanyazi b'ettaka okugobaganya abatuuze. Abakulembeze bano bavumiridde Minisita okujja mu kitundu kyabwe nga tategeezezzaako bakulembeze mu kitundu kino. Olumu kye yakola kati tugenda kuwaabira gavumenti Mwami Mayanja, tugenda kumuwaabira nga Mwami Mayanja kuba yamenya ekiragiro kya kkooti ekiriwo. Mayanja yavuddeko obuzibu bwonna olwa directive ze yakola. Era twadde tukubaganya ebirowoozo. Oli mukulembeze, oli minisita, oli mu layini y'abakulembeze, n'ojja mu kitundu kyama leero zifayivu tamanyi emubi tamanyi kyama n'ogoma simanyi oba amanyi oba tamanyi n'ojja buzi direct ku kyalo n'omobilayizinga ba RDC ne bajja wano ne basalawo bibakoze ki. Mu lukiiko olukubiddwa ku muzikiti e Luyanzi omwetabiddwamu abatuuze b'ekitundu kino wamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, abakulembeze bagumizza abatuuze nga bwe batagenda kugobebwa ku ttaka lyabwe era balagiddwa okuddamu okuzimba wamu n'okulima ennimiro zaabwe ezasaanyizibwawo. Banyabo bagamba okukuntakulira mpya bbiri, njagala mukuluma yanja yonna gyonna oba ondaba ku ttivi. Wano waliwo abakulembeze abalondebwa abantu era wetuli wano. Bwe wali ojja wano tewatutegeeza nako nti nojja mu kitundu kyaffe. Mulanga mwogera ku nsonga ezikwata ku kitundu ng'omubaka wa Paalamenti waali. Tugezezzaako okufuna Minisita omubeezi ow'ettaka Sam Mayanja, wabula kaweefube waffe agudde butaka.